boosting and not restriction. In that capacity, I recently wrote a paper on the best approach to regulating the performing arts. Ate n'okukola omukolo ogw'okudda eka wano National Theatre ky'ekitongole kyokka ekya gavumenti ekirabikira mu mateeka nti kitukwatako. So bwe tujyana mu National Theatre, yadde enteekateeka eyinza okuba nga tebaddeewo, kubanga n'okufuna wano office basebo ne banyabo tugisasulira era twagisasulidde. Kale ebintu ebyo ndowooza mu maaso binaagenda bitereera, naye obutalandagga nga bwe nsabye, ngenda kusaba going to invite our patron to officiate over the swearing in ceremony. Nga tufuna abakulembeze baffe abapya, tubalina munye essuubi, bassebo ne banyabo patron waffe nga bwajja. Petro, not so do Kurika if I will sit naked, but yeah, I hope it's okay. I think to Yaptanka from head to the tail. Mutsela Chino, ladies and gentlemen, musicians of Uganda. Do you have a second microphone? Second microphone, please. Hello, okay, thank you. We are aware of the forces against our unity, but we are committed to realizing our dream. So even as we fall, we shall always get up.
One Japanese writer, Naoki Higashida, said that fall down 7 times, get up 8. And every time we get up, we shall be stronger. I know we've never been stronger than today with a new team steering our great association. And personally, I'm very proud to belong to the Uganda Musicians Association. Norwegian. Norwegian was seven de manyabo. En songe yokwe katolwa lero. Tubasaba mutuyambe kugizimba buzimbi. Ngabwe tugeza ako kuno kwe mulundi ogumu kuche mirundi je tugezesa ako kujja ogira okolo bumu. Era kakasa ntolwa lero. Ngatuli na akachiko akaba musayi muto. Na kutenga kaa wade proper representation of cross aba imbi abakulu abemi yake jaffe na batu singako ate na batu dala nti dale chifana nye chomu maso chinabe ya blonji obutalanda gani I am coming from the beginning.
ebere beginning enungi mukolo kona kutambe kunungi bonabye nabire wewawe ata present owa Uganda Resistance Association omusha sofikombia amazo kubanga na yatuka kumukolo